Mpitibwa Mpuga Martin, nzaliwa na tete n'ekyalo kyaffe kiri Buddo, n'emyaka 26. Ndi mu ttiimu ya police Samanga Defender. Gospel music wapasa Wilson Bugembe ne Judith Babiri, ndibalanya abalinzi ba B2C bo bategera bulungi, nyumba zaabwe zinyumira, bali simple pozi ne justed music wabali simple, si wakukaka gwentera obulirize waka. Awo kati segoma kusinkana mukyala omulala pozi nga nfunye chance kuba sports ladies oba sportsmen Serena Williams aina attitude jayina nga mu time ye ya game no yasinge mubuza chikoroti ya kumira mu shape ku eji jaliko nenga mukyala gwe nali singo kwegomba ina mufuna ali waka kwa koti zona zina abasambi bali babiri pozi nga gwayagala ko munenga abasambi bali babiri omba mita asavyo kabugo uyu mwegomba nnyo wale tulimu eji yemu na yemu yego bali ntubi akola ne binsanyu sanga ali ku kisawe omulala nali samye ko naye kati ali mu Simba wa mwita Juko Murushid naye ne gomba no mu Uganda mu chief position je ndi tuna tube singo kwa gara wewe ne singa kwegomba musajja wa Arsenal wa mwita Kosien captain ne singo kwegomba wewe mu kuvuga ile sport Range Rover sport yuna wendi zifunia mode ili welako, ino jivugako. Nisingo kwe gomba. Matoke no mchere, neshinye wa mbie nyanja. Nazemba. Isanyu liange, kubanga ndi muna mburunji. Wane tuwa ngulo mpira. Usinga dalanzi, wala mbu angebo nakuwa budidibuku ide kumupira. Isanyu liange weriri, no kuna kula kwa ngurumu wengkufuna. Nenge isanyu liange kubanga tuwa ngude. Sina kwata ku mulimu gw'enkola ne traininga bulungi wiiki namba oba kalina kunya ne sitawayo kye nnakuwa intruzi nga ttiimu yange ne bange luzinzi yesinga okunyiza mbulamu bwange okera ddala nsobola kujjako kimu kya 10 nga sinagenda kukyakala naye nintera okutambulako ne mukyala wange nina omukyala gw'embeera naye ntera otambula kusinagenda kukulabo nkita njagala nnyo komedi kati nkolera polisi kwa yewe kati estai jobo ino kuteka first priority ti police ino kubanga eri bulungi nenga nakulanga nnyo nga negomba team ya Sports Club Villa ngompira gwayo gunyumira nokwa sifuna ko mukisa guti sambira ne tomanya one day era je mpagira echa jinja gaza kupana tani kujira aba mali mwa badugavu banji natani kutegera Premier League abadugavu banji ne wachi kugama musayo gone gunsika ne njaga kutuwaga team ya Arsenal.